Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalangi kwa kupalo wa Afrika masomo cha wa mikwano. Bakuli sana program sa fesuna esu kumacha. Antika sera kabaluwa. Ana sister of agamba, Madam Swaiba. Pani sabaluwa yangeno. Sabo jinsu mera bauliza wa kupalo wa Afrika wa mpeko magezi kwa kwendi mpolira. Agamba nina mwami wange gumaze na echi sera na mfono mwaka wa bili kumina mwenda. Mwami nyo namufuna namusanga ina abaana bali bana baana ba bulenzi naye abaana abo nga basatu ba mukyala omu nga n'omulala yali wa mukyala mulala bonna baali bayawukana naye nga baafumbirwa ne bigaana ne babala ne badda ne ku nzija ekitegeeza nti baali bamuvinga ono nga naye ali bibye musajja nno nayingira mu bulamu bwe ne tubeera nga tukwatagana bulungi nnyo. Omwaka gwa 2022 twateesa n'omwami wange ne nzija ku kyeyo kola era kati ndi ku kyeyo. Naye n'omwami tukoze ebintu bingi n'omwami wange. Ankubira buli kadde afaayo tayeetaaga kubaako na kintu kintuukako. Ekyamazima tukoze ebintu era nga mwesiga ebintu byonna bye tukoze weebiri mbirabako. Omwami yangamba njagala era nange nkiraba kuba nkiwulira naye obuzibu buli wano ba mikwano. Yangambye omwami wange mmusonyiwe mbu yafunisa omuwala olubuto n'azaala abaana balongo. Nze simuyinaamu mwana. Naye ngamba omukyala atali waka mu maka wabula mmusonyiwe. Nze mukazi gw'ayagala, nze mukazi gw'ayagala okukaddiwa naye. Babikwano mpulira nga amaanyi gampeddemu. Angambe ennyumba yange gye twazimbye temuli mukazi. Wadde oli yamuzaalamu abaana abalongo naye yagamba nze mukyala gw'ayagala okuba naye waka. Nsaba kumpa ku magezi abalungi nkole ntya. Contract yange yatambula netuuka neyeggwako nenyongeramukko naye mbadde njagala nzireyo. Nsaba kumpa ku magezi ndiniwalinga contract era endala oba nzireyo Uganda omwami wange mmasonyiwe. Nsaba kumpa ku magezi abalungi b'okupala Africa kuba kwendi mpulira.